Oluimba nduweereza Maama Phiina. Maama Phiina, Maama Phiina nkutumiddeko oluyimba lwa Judith Babirye olugamba nti wa buyinza lunoonye. Lunoonye obeera nnyo ku social media. Genda ku YouTube ononye oluyimba lwa Judith Babirye lwe bayita wa buyinza. Maama Phiina bwe nali mu kuziika kato olubwama, yannambira nti abantu bamusalire nnyo emisango bwali baafudde. Kyalabye kye nkoze ku kano kato olubwama. Naye ne mugamba tojja kufa ogenda kulokoka. Maama Phiina, kyenyinza omugamba. Okwagala nnyo mu kwagala ennyo. Twagala okubuulira amawulire gano. Yesu Kristo ye kkubo n'amazima n'obulamu. Era ife twagala nnyo abalamu okusinga abafu. Era namugamba ebyokuziika bisiibule olina kutuwona bulamu. Mu bulamu ffe ekirabo kye tuyagala okkuwa kyekyo kye tulina. Kyenina kyenkuwa. Petero. Nina Yesu Kristo. Amala byonna. Na buli akwesimbamu yenna oyo amusobola. Kubanga ye wa buyinza. Ebyo kya kumakyanga Maama Phiina atuyise tuwoke essabo. Yenna Katonda ajja mmusinka n'ebiro bya Mukama we bituuka. Gwakwatiddwa ekisa musaasira. Era ebiro we bituuka nze nkimanya ajja kulokoka. Ayina ebikolwa ebirungi agaba. Uwuliranga abantu bamukabidde nga tebakabidde na bapasita. Era akola ebintu Katonda by'agamba okukola. Give. And it shall be given. Omukisa ogulina ogwo gwa Mukama. Yakaba mutemabegaka awo beyawaba. Abo baliwo tetukolera mwana wa muntu. Mubulire ku njini mugambe nti tetukikolera abantu abo. Oba beefuula oba bagenda kwogera batya. It is okay. It is well. Yalangirira ku social media n'agamba maze nkoye. Maama Phiina toko wakola bulungi naye tewerabiranga okwekola obulungi n'otwala Kristo okubeera omulokozi w'obulamu bwo.